of the box. Welcome back to my YouTube channel. I'm now as I said TMC. Please subscribe to my YouTube channel, like and comment. But now we can even tumble data. Subiente na even tumble the bulungi. Subiente na urchimbu chimu chitambu the bulungi. Afunya bulungi. Mwisemi kono maso. Aba zade. Mukama katonda eva lubatu. Wabatu sakweli kula. Abafiridwa mukama katonda abagumye era nemenje abagenzi ajye chimuleche mirembe kakati badnaye abazalidwa lunaku lwalero betuita ba November babies tuchali mu November yeah betuita ba November babies happy birthday to you all badnaye nafe tuli ba January tujilinze banezo birthday zigenze maso mpitirivu nominations banaye ba nominating ze banaye mu balonde wegenda bugenzi olonde best artist wo of the year banaye mubaze mwesanyo mayo okola ebintu bineno bakuyimba bachi ne bakunominating ate no olondebwa owulya mulingo damu amanyi odamu esanyo nenga mwe bali subenti no buli kimuli kimuki yatambulide bulungi kucheyo byonna byonna bali kucheyo tusubire kino buli kimu kitambula bulungi yes mbagala nnyo mwe kumire kunkuba kye media temuvaako ebirungi bishajja yes